Fembera yemutu fumacha baby indo simani bidnyowe chivunwa chitiabe. Njagala bakuwe kamina. Yari atadeko rini gira iti umari mwembi. Yedero. Bible gamba nti ziba sanza abo. Oka kasa yari mwembi. Bible gamba mbagalati ya mukagulu nyinwa musambu. Rasi yari angamba laba doni wo, doni wo yari ne jenero. Kozi ingaba nyumye. Tika dona tasekele wa kuanga rumutu chasika chari kungula. Abantu abambali kumakungula. Nega nti katino musigenge bintu muri kungula bintu naye ziba sanza aba basigo bubi bali kungula bubi naye mu byonaza donas la mulabanga prodigal son أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gwe ari ku mukutu guno gola basi mulala ye Haji Sulaimani Chivumbi omusomi weddua kola ku bizubu by'abantu ebyenjawulo omuli ebizubu bya business endwadde ziganyo okuwonesa tegerekeka nina n'ekyoto ekyemikisa omuntu kwempandiika amannya go ku lupapula n'ensuula lupapula olulikeddwa mu kyoto ekyo ebizubu byonna ebikuliko nebibeera nga bisirira era ng'oyagadde okubeera ng'onsinkana ojja kuyita ku nnamba yange ya Airtel 0752261137 Abaana bali ku Deportation Center e Dubai. Ennyonyi eno etakola magobe esasula abantu abangi bebatu. Twafunye obutambi nga bagamba nti kati tebakyabasasulira alina ssente gwe bata. Lwaki tegenda n'ekima ku baana abaana abali e Dubai? Kyannaku ate kyennyamiza abaana abo? Bagamba gwe eddoboozi ly'abakadaama era oba ogeredde nnyo juzi wano nakolako ne donasi. Balina pulezidenti waabwe ssebo? President Calvin Kayanja. Oba baamundaze simanyi. Nanza chinu mata chinu nyamiza. Ukua tomu anumu jako senteze. Nomu jao anumu tuwala. Nenga mazimu chima jomu tuwate limulimu. Chibinyo. Chirunji na mumu ina abana. Baba tuwala ngati mba jako senteze abwe. Mba tuteteri yo minimu. Mba rimbe limenti wali ye minimu. Mba nange. Ensi yonna the old world. Temula uwaza nti Uganda yukai ita ina minimu. Muigo kulietinge minimu ejo buongo buwa mwe. Just mwezule wezu mindset change mchuse buongo. Omuntu akuje kwa milioni munana mbwa kutwala Dubai. Woje milioni munana tosa kujao milioni kumi na mukaga. Woje milioni munana tosa kujao milioni kumi. Na ya kute milioni munana ozitademu ogaza Dubai tuwa ina mwini orio. Katibata nisendo kuba kebera sirim. Gwe baku hata wali tonyonyula. Oma sirim ade Dubai. Na uli de. Abana bakola sex mu bed space. Kasitaba kebera ni mazula ndio inaka ukanga bazye Uganda banaye kati no fa bali Uganda. Abana bakola sex ngatebe ya guide bamukola lwa kufuna wakusona cha kulia. Oli na amwe gatako ngatayagana kwa gana inga manyi. Weka ngo mwana ali mu Dubai ngayagada basaja muenda. Lwa kusula na cha kulia. Oli amusubiza Jessica bed space hapo. Oluziba Baini bakoleza na unakoleza. Tamu subi za mga moja kuja tusule fena. Uwe bale nyo. Chabotone tesula sula fena na kusatu mga. Kewali yu sanyalaze gaku vya. Ogende kwe kangango limu wade ya sigo mwana wende isirimu. Abana baba ntune wafa. Olobu tafumi intiliza. Dado mwana wende sento moja kuza chinga telimu limu. Ye abantu wano. Tu inakola tutia. Nze bade ni nechi tese chigamba. Abana yabajia mu company. Wabedewa abanta basi yoko gendo foro winge mini mwejo. Ni chitufu no mwana agenda wano na agenda wano na agenda wano na agenda wano. Okusingo tuwala bana wende ukuona abone lewele. Nabo bantu. Na haba singo genda anga tebali na mirimu. Baba tebaise mu company. Baliwa baba ba agent. Na ule Dubai waliwo agent. Dubai. Era company za wano chengende wakuzisa wachimu. Baruane nyoku lama ngaba kuwata ba agent yao. Kumanga ba agent veri. Basi company zino. Bwana wabana ngawe mbala yomu yeyelo. Mtu chimu tena mtu magumunti company. So chema nyi chini chimu company wejewa na umuana. Habila kuswadiru nga inajalaga. Juki lwa company agenda na mtu walo gwego mugwa medical. Yes. Na yero akuba wabira uo kuruwa uo kukutu walo. Inzo sawa kati no genda after like 4 months. Agent ya gambo zidina encha tugende. Company wache eri wawo. Emala kumanyanti umuana unagenda mnyumba gundi. Umuana unagenda kumuni mugundi. Umuana unagenda kukwe kukola kwe ya poti gundi.
Umana agenda kwa wanchi chungu cha company. Ate company following umana wayo. Company singa zi following abana. Era company walo ni mkwani wange katiali nyenye nyo. Bagenze. Beba abana abani mkampani ukula abana. Era nabade njogea na bono, nabade njogea na minister. Ngabaga la kuchusa mkontrakt jibasa ininga na abachi. Ne Saudi Arabia. Abana abamu abanyigiri zibu abata funa sende za webadanga bakoze batia. Bagala kuchusa undagano jibasa ininga na bono. So, abantu abale Dubai abale sende za abana. Mwe waliba agent. Ujia kenda mangu, ogende ku visit visa. Aba singobo na abonera kucheye. Mufenga muyayana. Bwe yaje kwa mwana sente no ziliya. Ofengo buyana. Ofengo ovunze. Otegerenje omwana yo bulumi bwayise mu bonna. Oba bulwadde bwafunye. Oba kizibu kiki afunide kudungu nga mtu ano musubiza omulimu nga waita agent. Mukama akusasue kyenkanyi. Deni na abatolos. Abatolosi nakula bano ne donasiya. Donasiya aliagamba ki. Kubanzi jukila mwai nao kembiranye. Mbiranye ndo uzame guwao. Nza siba na bantu na mbiranye. Mbunumba na untakula angu mfuna. Nakufu nako jene. Wampulira. Mbuna promoti nga simpo ke. Nakufu nako re jene. Nemugande wa minisita. Era chilavise. Tuchokese wachizaramu. Nganayo chima njoma ndasa adokunte kama kasiribake. Oyo toy boy. Aje ulusola unteke mwoyo toy boy. Kato ulira otia. Wampulira. Mpulira ulunji ditudeko nawe jene. Ne wampulira. Nakulira. Kati nino ye musabire nyo. Ah jene. Musabire nyo kubanga. Tubadde ku donasi. Ya simpo kete vinyo mira kuogera. Doni Asiya. Ya yogeza utamanya bunji. Star from Kadama. We are so nya kude Uganda ngaba singa muafuadra. Nagenda nenda bakata amini ngamba e. Obali na muzimu. Ali na muzimu gwa full figure. Katonda challenginga. Katonda citizens so zinezitamanya. Tolwananga na Katonda. Era nze nkutunya bwenti nga nti mind Katonda agenda kunkubira omugwa gusembayo. Ngani. Wuwe nabera abantu abasinga. Abantu abasinga batulumba mu bubi. Batulumba nga tewali nsonga. Batulumba nga nobujja. Nga maybe yandibadde yegomba okubeera ekyo kyoli takiri. Naye ayagala okutawuddira soola kutuulawo. Kubanga bwe tudda mu reality. Nze nvayo ne ngamba Kadama nti ayina ebitutuwa mu mutwe. Nga abiina, that is reality. Bwe nvayo ne ngamba Kadama nti banaaza amasuwaani, that is true. Noma naffe tonaaza amasuwaani. Tewaliira kusuwaani nga taginaaziza. Bwe ngamba nti bambala ebigoye ebinene. Ne bakuba omukka. That is facts. Nafu kadi nofuira mukana akapale gufuruma kati. Gubera omunga gutaiza. Akali akatulesi ambala obupayipu. Chokola ze sambala obupayipu. Okitegedde. Kakati boxi nzaba mbengoye ze babambaza ate rusi. Tuba mulwali. Okwaja ko stress eri basekemu banyemu bafune nabo bebaddamu. Kwana bebabera ku social media nga bachogera. Ali mu office. So musajje. Kenda mu office. Sula wuli mulaba. Babera ku Facebook boko nyinyi nga babiyogera. Nga babiyekola. Nga babiragaye nafeko tujye bibozibozi yas kunimyanyumyamu nabo ne omvume Kadama olekani of Kadama yani yo vumani olekani yo kuvuma cheche so mubyonna tuba tuogera kibozibozi something ndo akubantu babitwala ne babifule ensonga kakati mubyonna nze njagala okugamba Adonias ya fine yatolo sanga abana ongeremo bendala na ye yachikolanga kululwe ngomuntu era asasulwanga tiatolo sanga babwerere era che nyamiza Adonias okubanga wadde Uganda nga toyina sente era omuntu nkuba che yoyebuliza kitadala kitola kudungu chichi jene Adonias ko sente amanchi bata sente simanyi gwe ngamba gwe banembe sente ari gwe ntunuliyo netegereze nino basina olina kato mtu aina sende tabula ni wabata zilina. Nga nakulaba nedoni nga mwenye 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 nga mwenye mwenye mwenye. Kamera ziba limba. Ewe bintu ya mwenye mwenye. Chovola babana. Haa kamera yango jirawe iliku original. Yenze jaga nyo bari ya bateka usimanyi angola ini. Mazita batia. Limba mwenye neutandika no simbu. Fembala ya mtu fumba achila baby yindo. Osimanyi vinyowe chifumula chiti abe. Njaga na bakuwe kamera. Yari hata deko rinigira itu mwari mwembi. Yedero.
Bible gamba nti ziba sanza abo. Oka kasa yali. Bible gamba mbagalati ya mukago linyi wa musambu. Rosi yali ngamba laba doni wo, doni wo yali ne general. Kozi ngaba nyumye. Katonda tasekelwa kwanga lomuntu kyasiga kyali kungula. Abantu abantu bali kumakungula. Nega nti katino musigenge bilungi muli kungula bi. Naye ziba sanza aba basigo bubi. Bali kungula bubi naye mu byonnaza doni asira mulabanga prodigal son. Bible yogera ku prodigal son. Prodigal son yagaya nali ebi nasaba kitaye byobugagga nabiria nakola china mugamba nze mpe byange ngende bichi byonna nebo yakoma wo kitawe yasanyuka kye nebo zaka nachiri chimu ndone asi ali mu Uganda Uganda yensi waliwo obadde okimanti waliwo abana abagala watishi babakwate badde nenga tebasobola nandi be bana abali e Dubai be tubadde tuogerako waliyo nabali babagamba mujje ku deportation center Kati watu se ku deportation center wamanyi munayi tuddayo tuddayo ne bagamba kati ayina sente za ticket ya agenda pakati ya madengo gamba nti waliyo omwana nga yasaba kimba mukwate bamuzi osteke obadde okimanyi ekyo kadoni wabaya komawo munange wali abagala na nini miyako no mwana omu oba ali mu America oba wananga manasula buli kitu ekinjogerako basobola okunkomya agakta mu safu na makusa nene tegangana abasirikale bayo bankwate nkomeo safu na makusa gunziza oba ali mu America muntu omu nange nawo mukwano gwange wali asijja kumwogera nawo mukwano gwange ali Saudi Arabia yangambye asaba kimu kukwati wadde katobadde kimu kimu kimaze sente zanga zisindise kati ngenda kwetwala ku police bankwati kati olaba ate yetu te ku deportation center ate ne bamugambye leta eza air ticket tegezo nokwatibwa mu oyinza okukwatibwa ate n'ogenda mu kkomera mpuli abali kkomera gye batwalire nendo ni bali bagana n'omusi bawana ekiweerera singa sasako ye nebaza nannyo noni asi abali yajja kubeera ekitali awalimeko kati abavuma kibawo ekyokuyiga doni asi yandola kibeere kyakulabirako kubanga waliwo abaana abeefudde ekizibu okwo wali ekyo ekyana kitikka amata eyo Ekyo simanyi kyani ekyo kimawanda simanyi kyani ekyo kibeereyo mu busabu ente naye nze ngamba nti ennaku zino okufuna kubadde kukendeddemu anti bo baali babiyita nti byakusaaga naye kyadoniasa kyakola ki kyakangamu kyabala tesikukangamu nze singa nasalawo doni abeereyeyo si nze namukwata naye abamukwata mbamanyi abamukomyawo naye nali ate kati wengattako ne bino era ajja kulimako naye Zenya kumusaba soka kakane, asoka sani kwesa soka ave kusoso midi. Kwa midi yege na muko sere nsobi, ye muje ya kola. Na meyoko nga kola... Na ulida ya gara kwesi mba wakuba president waba kada. Chirunjo kwesi mba wakuba. Iranga waga amba kuomutwale mu state house ni ngama na yewa na yeke. State house na yewa laba. Ze muna nge sige na kwe itona advisor, mula ya gamba ulie mufumi nti ya mutwala wa Museveni. Museveni si kati fenda tugenda gendo laba nono wenyonyi yatose kataina ya mujiji bato twale munnange nze sibwendi nze sinsiwa kutwala wa president president is a president ogeno mugambe ki okole yoki mwina ministry namba mwina bibina mwina companies kati wa Museveni kutwala okole yoki nze sikula bione yera bisambo atenze ja kutwala wa Museveni kuwa badovu manya abantu nkutwala nkutwale wa mugambe nti badovu manya abantu Saudi badoto rusabana Chechiba chikuntuwaza. Muna ngenedida. Kwa president ya avuleke chitegeza. Chitegeza nti ntugenda kwa buli mtu opatu nitafumenga. Adeye etonde tumutuari. Nilawe ninakula banengama. Sana akakodio nga ateka ama. Ochitegede. Gende liovu movu movu. Gende liovu me. Ojiba kutuari. Odeba kutuari oloko ke. Ewani. Zena musa sabusa sikubanga muzade first of all. Mutaina sente munaku. Nemutu nulida. Muwala. Si muwala mukazi kale. Ata ine bizibu ebirala aine bizibu ebirala ngo omuntu mwali mutadde ko ringira yiti tewali walingira yele na duka lya liliange na inali wa mutabani wange nali mulekera lya alafa nali wa alafa ya iduka lya ngene ndu omuvubu ko omukubali but yali driver wange ne mugamba kati nawe njaga utandika obola na mota so nze njaga lo bagamba mulekera ovuma abantu Ndalo muntu abayina kya kusinga ko muleke Dumba lepo zoba size chila lantino Walatu dekao newebu zanti TikTok Weliva ako ndiza kochi Kuwanga ku TikTok wajifula katonda TikTok wajifula kamala byonna Mboya galo kufuma President Museveni ngoja ku TikTok Mboya galo kumba full figure ngo wakwata TikTok ngo kwata live Mboya galo kufuma puti sisi ngo kwata live Mboya galo kufuma Puti sisi ya kabye Ya kabye dozi Mboba amukumye wa bichi Echiku nete yevu mozakula bila ivu bingi Atene yera bisa Bifara bibasene nazimbe nyumba Ennaku zino mukabanya bali ku TikTok
Anje magamba. Kati chikutwala ku TikTok chichi okabireko. Nze mulaba akutane yeye rusengalo neziku munjubuka. Akwate binjaga akutenga ku. Oje yabana obateka mu TikTok. Oina bikada mabebye ko senda bana obateka mu TikTok. Wali kubagira omwana. Waye kadame yatuzo mwana amukana namusula mutoi. Yi ukabamu kuna muka yade ya kafe Saudi Arabia na sulo mara mutoi. Chitegeza sindika sendezo inazianza chinalowozeza. Kwa chite ya sude ye ya zidia. Anti mkuru weta msobola. Kwa ye tansude yo mwa. Kubanga nze chito nchigwa mgano gei mazima. Aga kawa. Gamita yaga la kuhulia. Teri mtu aswa kukwalida business. Ngana fabai na business kugurau mwili. Kitu sobala kuziba la. Okuja kwa zine mwendo kazoba la nene zine mwendo kazoba la. Ogenokula ngori ya bemu batule. Ora jemu simanyi kani. Munga nukuba ngete kuba. Munga nguni. Nemoge nda kukamera. Munga mani ya jemu nchua. Yeche to. Na ye kuoga ama mtu. Kukwalida business. Nganange yange emini. Chea nao unu onye ntondo. Pabucha yo sikula buhachi. Nange bakampeza tati. Mkale mukama wange. Nyamuga amba sebu. Kakati kamba guli. Ongambo tiyo mtu ndo mweza milioni ana. Nasubula bidomola, nasubula padi, nasubula tipi. Ate yomu ya kusasulia renti. Ya kunonyeza abakozi. Obudde bulungi. Eduka atademo ebikwanso, ebibiliti. Simanye busaba seminti wa muchele mutano, oba sukari mutano. Muganda, my dear. Mukwana. Mwe baloga ya baloga chi. Ali kumapera alengeja ya loga kadama. Kubanga no mtu ono mukazi ono Dubai goba bakulisti nize na mwe uonya. Omuntu ina Dubai omuntu ego olilanda ni manya. No kwata milioni na mutano. Omanji bata milioni na mutano. Milioni na mutano muga manyi. Nze jeno muwozi ampaka ebintu yangamba ngende wali kuduka so mbampe ebintu. Pali mloku down. Nangamba londa bintu yoyagala nenonde bintu ya milioni 10. Na ye naleta fuso namba. Ndali kulemeddeo. Bya milioni 10. Ndali katonda ali muguru okufira bwana ne sabuni gwencha akwasa nakati. Nebi ali bya Biari biamuchi? Local down. Miaka ebili emabega. Yes, that is it. Lead. Chengu kama chika kasaya na gamba bana batabani bange. Bafuna fuso ne tujipakira. Naguno guliko. Na ye, kati nze nsubura ndi musubuzi. Ensawo ya sukari ye, unzo jiswa mtalo kuwe na manana geriko kumi na manana chitungu. Nike nkumi tano. Nike nkumi yezi. Kakati, ono ya kufuni do mkozi ya mkusa sulira. Ya kusasuya renti. Ya kujuza mwe biweddemu. Ya kuwa magobobu ngobobu ulamu. Mwagala kudano kwetu ganze mbabulira. Temu manyi fixta account. Kukoboteka yo sente zone zivera yunga zikola magoba. Kubele sawo jifuna kentu. Mitu aje mwemila mba ganda mange. Muna gala kudano mwana hafa kuchizimba ye kube wansi. Mtu mbuwana waso ndeba nkwale business mbumba magoba mbukuweleza magoba. Ye bichi. Etali mtu kanti uba eja kuja. Kubanga oba agula motoka musula motonga uba. Gojiba na kuba wiki. Buli wiki ojigambya onta eta 10 full stop siwe chiri. Kubanga za motoka nange nsina. Yeja yerabirira yo kama 40. Tokola service tokola chitokola chotagulanga ye boda boda bulambo bonna kadama. Togulanga pichiro ja kwetuga. Na ye motoka kubanga yo soro jisiba. Kwata ese cent. Onyika bunyizine name ira woweri. Tedda ne bwa kubatia osiba mafuta. No mugamba, kulagiri ya weri, katracking, ino gena, no jino, na no jize waka. General. So, kakati nze ne unyomwa na weza sene imba mkore business, oba mwaika window, zibu encho geda konga mwiyomba. Ne dadala gobo, lava chitufu. So, ebintu mwumu mgeni, mwumu mwetile intalo. Na ye, nze chengamba, puiti sise na ye, ali, tiza laivu, nebu anakaba, afe kulaivu. Sebo, guna wabari mbukiti, hali mbisweta, banange mpa na itinze, nsanya manyompa, kote bigede na laivu. Wadoka deka unogama nti TikTok weli vako, chichichori zako, kubanga wajifula, ojaga no kusinga bao. Zasiku ya nkongo weta bao, na yobe da ku TikTok wana msa ya tomuina. Oba ku TikTok kongo wewe, mkweta manjina nganza gawe, nebinye, matimu pretty system ite wo, niyo, no, manga la.